Media. Njabagala mukama wange maamaala buli obunyala bwamu amaanyi tigaja timbonanga mpase waitamere mukama wange maamaala oli mugumu nkaigala inu obateire mukiiro kiiro gyamu mukama wange maamaala. Nkimayite kusai nti alo ebikyali okuyikiira nga bikyali mu ngalo oba mu mikono za gavumenti eya Uganda, nka okuta omunkola endagaano eyakolebwe omwaka ogwa 2013. Egavumenti yakati gyeyakore ekulemberwa ojegenge waiswe opulezidenti waiswe Geno Waike Museveni Tibuhaburwa nga akukiikira eyyanga lyona erya Uganda n'Okabaka wa Buganda. Nkubakuba olwaleero nti endagaano eyo ekyali kuyikiira era mu mazima ekyali kutugasa ng'Abanyala. N'olwansonga eyo kusaba ojegenge waiswe n'akakiiko keyatairewo akakolondoola ensonga ezo ez'andagaano eteebwe mu nkola esobole okugasa Obunyala ate n'ebindi byona biyikiire. Leke tusobole okusala amagezi agakutwala Obunyala mu maiso. Ensonga zini zona nga nkusabire tuzongeremu amaani. Ekyakulekeera okwiryawo ebya mu mikiirokiiro egyaiswe nk'Abanyala n'Abaduuli, okwalika abaana baiswe amabala gaiswe agakinyala n'agakiduuli. Twendesyangane, twendya amawanga gandi era gona gendye eggwanga lyaiswe n'olulimi lwaiswe. Twetabe muno mu nteekateeka n'enkola za gavumenti nkazini OPDM, Parish Development Model, okusomesa abaana, okukola muno tusobole okufuna eitungo, n'okugemesa abaana tusobole okwewala endwaire ezanjawulo. Kwebalya muno egavumenti yaiswe byetukore nk'Abanyala okutwala amwe, era nkwebaza muno akanjawulo ojegenge waiswe opulezidenti ne gavumenti ya NRM yona okutwala amwe n'okusigira kakyalumwe ku skilling, kusomesa aboojo baiswe emirimu egyamukono, nka eitendekero eryateekebwe adi enazigo okusomesa aboojo baiswe n'abaala emirimu egyo egyamukono. Nkwebalya muno obukulembeze obwa district obukuulwa omuganda waiswe omuwonge Andrew, tukutambula mwe n'Obunyala akutujuna muno ku byansonga ezanjawulo ebyakulya obukama. Ne byona byona ebikutambulwaku ebya Bunyala. Kwebalya omuzeeyi bintu bizibu n'akakiiko kamwe abakutambulya ebya culture, ebya mikirokiro bya Bunyala. Ngoze kikuboneka oba amaani gakwaba gakerwa timaite, naye nga kubebalya muno emirimu egyo gyona gye mukutukora nk'obunyala. Abasigazi basibiira mukole muno n'amaani. Abanyala kuzwa eira neira balinga bakoli, mukole n'amaani, mufune itungo, mukulye obukama obwa Bunyala. Nka nekikuboneka nga obwire bwakaire olwaleero, ete nkubendesya kwirayo gye mwazwire okusayi, era nkubendesya ne ekurisimasi ekwiza egisayi okanca abe nanywe.